kuna kumbe ni kuchimoto kwa motari ili yatenge kitendo chake ndio pivu uri na kachari kukira bali wanda bora pamoja na I'm gonna make it.
mostrando minha filha. Thank you.
Thank you.
I'm
Oh,
Thank you.
akasinga omukyakolema okutegeera ebbanga lyonna olwalera emmere gyewalidde gyobanoolya okutegeera kati oyinza okubeera noono n'otamuddalo obeera wagumira kuki munnange tasimbuula Oh,